Okay, LMTV Uganda program ebera step buzz so somula banange muli mutya groups ezenjawulo waliwo akubya kamani bangamba banange golwa kito tutumirako nze banange mwe namba tumira era mbagala nnyo timu Omani timu Saudi timu Slay King and Slay Queens timu zonna ezoku Facebook banange mbagala nnyo Vero Nyetaki ogambo tya my dear kansubire oli bulungi Louis awe Saudi Lule mugamba mutya Yusufu awe Dubai Isme Kayunga Sara Pretty Aisha we Kawala oliota my dear nkwagala nnyo ekyo kyenjagala omanye mwena abanjagala nange mbagala bagala elemu mwongera okulikinga okusubscribinga wamu n'okulakinga n'okusharinga eri mikwano gyammwe team Princess Agatha mugamba mutya team Queen Frida Mbabazi LMTV fans mbagala nnyo nyini ddala kakati omanye ebintu bino si byangu abantu simanyi naye bwe tutyo bwe twagudde ku mwana mlenzi King Michael oyo eyali yavayo nayogera ebyaswakaba ku Sabavulu Balamu nagamba Sabavulu Balamu era kuntemuzeize yampa yagabalina wakati nange ku sente ze bampa yagabanira wakati nange bwato nagamba nze sobola kusonyiwa Balamu era sisobola nakola ki yayogera ebintu bingi nagamba era Balamu yeyagaliza Balamu mukodo Balamu wafotwa Balamu talina kyakola watafunina muzeyi bwakuwente 10 kitegeza abagenda twala 5 nawo twale 5 bwakuwe emitwalo 5 oli 25 zonna muzigabanira wakati nagamba uyo musajja tayagaliza era omusajja biki netugamba omanye ebintu bya karantini eno Balamu nange byali bwebito mbu musajja King Michael yali mbwasala ensalo ave waneno ku nsalo ya NRM agende asale ensala dderi mu nsalo ya People Power mbu awo Balamu yamukwatira oshitegeera awo ndoza King Michael yamanyire ki ensobi ye munnange nga tamutwala ku kyemisana bwamutwala ku kyemisana just sowani yemmere mu bweti King Michael yetonda byonna bibi byaze akola Sabavulu Balamu oshitegeera emmere nno by the way nayo y'amaanyi mugiveeko temuzanyira ku mmere gwajagala gibuuze mwana mlenzi Salores ajja kubuulira emmere kyetegeezo kitegeera yamubuuzeeko naye King Michael bwatyo yes wani yemmere yamwogeza ebigambo ne yeetonda n'abula n'okusitula Balamu okumubuusabuusa bwatyo mbanga bwatyo n'avayo ne yeetonda era ndowooza mumawulire mwagala baana n'avayo ne yeetonda n'agamba Sabavulu Balamu nsonyiwa mbadde kino ekintu omanyi kati ebiseera bino ebiriwo buli muntu ayogera ekintu abeera ayina amuli emabega bwatyo ne King Michael bwatyo byagamba nti waliwo ambadde emabega amperereze nze nyonoone erinnya lyo era bwatyo bwe twamuguddeko bwatyo n'atugamba yejjusa ensobi ze yakola King Michael yejjusa ensobi ze yakola zonna ebigambo byayogerera Sabavulu Balamu era waneno bwe yasinzidde okubanga akuba omulanga gwe wenna ali eyo nga wayogerera Balamu ebigambo ebyaswakaba tuukirira King Michael yeekubidde akalango asobole okubeera nga akutwala ewa Sabavulu Balamu kubanga kati amutuukirira bulungi nnyo ne tumubuuza singa Balamu kye yakusuubiza tagenda kukituukiriza ekyokutwala ew'omukulembeze w'eggwanga ogenda kuddamu oveeyo yogera ebigambo bye wamwogerako ku luli oba n'agamba nedda ku luno bwe nnaabanga ddala kituufu situukiridde mukulembeze w'eggwanga nga sigenze ebyo sigenda kubiddamu sigenda kuddamu kubyogera netumubuuza lwaki n'atugamba ensonga nti Balamu yamubuulira amagezi g'alina okuyitamu yamubuulira ebintu by'alina okukola okubanga atuuka ewa President Museveni kati era we mulabanga King Michael tagenze wa President Museveni nga mumanya ebintu Sabavulu Balamu bye yamugamba okukola nga mumanya nti tabikoze era ensobi ejja kuba ya King Michael so si ya Sabavulu Balamu ensobi ejja kuba ya King Michael kubanga ebintu Sabavulu Balamu yali yamugamba ajja kubanga tabikoze okitegeera era ye yatugambye mbu ajja kwenenya yekka talina muntu omulala gwajja kwenenya bwatyo ne yejjusa ebigambo byagamba Sabavulu Balamu byamulangira nti musajja wanguzi musajja wafutwa watima yeyagaliza musajja mulogo musajja biki okitegeera bwatyo ye bwe yagambye nti yejjusa n'agambira gwe wenna ali eyo nga tosobola genda tukira Sabavulu Balamu kumwetondera gende wa King Michael asobola okubeera nga akutwala weetonde ate lwaki nedda ate bakati ba mikwano
basa kimu. Yes, bye bifaananyi byolengera ate ku screen yo ebya King Michael wamu ne Ssabavulu Balamu isaga yaabwe ndowooza yonna ogitegedde olutalo oluliwo byebyo ebifaananyi ebyo ebya King Mike.